Yakuranye fetwa de twamukirize na fetu mugiye ko buyiza. Ekivugu cha Uganda kiri kimu Yoweri Kaguta Museveni bana bana akoze saba kozese. Nenga ke kizibu cha Uganda. So olabira ddala nti bwanika plani jatambuza egasa muntu atya mwami Museveni. Yes, olwalero Abedi Bwanika avudeo na laga true colors. Avudeo nga wali emisaka emasaka nala angirira nge bafunye omukulembeze mpya ngera nga agamba ye mpuuga nala nga nula angirira nga wa good old tero ku people power emasaka era nala nga nula angirira nga wa job kulembeze Bobi Wine. Bino ebintu bitandika webiti tukimanyi mbu Jeno Museveni amaze bbanga nga akuusa obukodyo bwe bumune nga tetubuukanga. Tukimanyi mbu okuva Jeno Museveni weyajambuiza akosa divide and rule ewagaye n'akozesa ssente era nga olaba ebibiina byonna lwaki bizze bisattulukuka ebizze bivuganya Museveni ojja kwekanga nga waliwo abakkirizi okukozesebwa ne dictator nga ke kaseera ke kamu nga ne NUP oba Robert Kyagulanyi emunyenye ya East Africa kuba yava ku ya Uganda yonna munyenye ya East Africa atandise ofuna obuzibu naye ng'ate Jeno Museveni akozesa abantu ba Buganda oba akozesa ensowole nga Abedi Bwanika ne Mathias Mpuuga. Tujukira bulungi mbu ekyawula FDC nandala mafabi n'amuli atukukiza sente za Jeno Museveni kujja mu pate. Tujukira bulungi ekyatematemanga mu DP mao kwekuzakanya kwekulubesanga ne Museveni. Okuva Mathias Mpuuga weyafuna ebitaano kyekyavaako nnabe. Era twebaza Bobi Wine okujja mu byobufuzi. Bino twabitegeera nga bakyusiza Mpuuga okuva ku bwa leader of opposition ne tutegeera kaki kya yenna yali mu Parliament nga nali nti amungu yeegabira ssente. Gega mazima. Abedi Bwanika okuvaayo n'alangira obukulembeze obupya temulina kitwala nga kya lusaago. Bano abantu nsole bakolezesebwa Jeno Museveni. Kimanyikiddwa mbu Bobi Wine mu Buganda ayina massive support ng'era kumpi afuna mu 70 almost 80% support mu Buganda. So omuntu wabana akuba Bobi Wine ayina mutandikira wa ayina support nga wayina support wano mu Buganda. Bagezaako buli kimu ne bamubulayizinga NRM ne Rema kati bagezaako kukozesa banna opposition ibe nnyininnyini omuli Abedi Bwanika. Abedi Bwanika yatandika dda okulagaana M7 even before nga n'Mpuuga tannalya bitaano kuba kijjuka abaana b'e Masaka abaana yebaakwata bapapa Abedi Bwanika yavaayo n'agamba yali ready ogenda oteesa ne M7 abaana abate. Ekyokuteesa oba oteesa n'omuntu kitegeeza olina omuwa kyayagala nawe naye akuwe kyayagala. Bw'oteesa n'omuntu n'akuwa abaana kitegeeza mbu aba akugamba mulekerawo omwopoozinga. Ekyokubiri w'oteesa n'omuntu nga siba abaana abatalina musango kitegeeza buli waana awulu yayagala okuleta ku mmeeza abajja agenda akwata abaana agambe jangu tuteese kuba tebalina musango. Kitegeeza tulina osigala nga tulwana tumulage mbu tetulina bisanga. Abedi Bwanika yasooka okukikola. Kijukira bulungi kansala w'e Masaka Kateregga ava mu constituency ya Abedi Bwanika era yeyomu yeyakireeta n'agaba bagende bateese ne Museveni. Luno olukwe baluluka nga luwanvu ate nalutegera baluluka nga luwanvu. Abedi Bwanika yasooka okukolagana ne Museveni mu opposition. Abedi Bwanika yabadde Masaka yogedde ebigambo bino eno tape. Esebo tetukyanoonya mukulembeze mukulembeze twamulabye ate tewali ajja tutiisatiisa e Masaka ekyokkola tukimanyi 79 olutalo lwayita wano ffe twabakkiriza 85 ffe twabakkiriza Kyagulanyi ffe twadde twamukkiriza era ffe tumugyeko obuyinza. Bassebo ne bannyabo munzikirize ate twebaza omukulembeze waffe. Yo ya Abedi Bwanika okitegeera nga agezaako langula obukulembeze kitegeeza agezaako okutataganya support base ya Kyagulanyi naye atusanze tulaba abaana bannambi tuludde ekiseera nga tuli awo tugoberera bugereza. Kimanyikiddwa mbu Abedi Bwanika yeesimbyeyo kumpi emirundi ng'esatu oba ena nga takula significant stab awulirenge awulire ensaalwa awulire fubitizi ng'omwana yajja mu byobufuzi myaka ebiri kitundu
naatekawo speeded fight netufunamu ebintu ebirungi mu struggle ngerwasuka nofuna abaka abasinga ko kubetwalina abo position mwangu badaka lubaka ba oyino tulabi nebintu neriise joji bana abantu bakosebwa Genome 7 kugeza ku displaying support ashitegera tukokudi okugeza ako ku mobilizing support Abedi Bwanika statements zonna zazayogera even before mpuga we twatega mbo ide bitano zije ziraga wajava tujikoya bulungi mukaluka 2011 ne 2016 Abedi Bwanika yesimbangawo ne mukaluka 2016 besi jenga tuto omusango mu koti Abedi Bwanika yavayo na swearing affidavit. Affidavit abata chemanyi kugenda mu court besi jawabo musamu court naga besi Museveni abiyakalu. Abedi Bwanika na avayo na agena mu court nawo obujulizi na agamba talabanga kukalu Museveni kia wangula angako. Era Museveni teya bakalu. Katumu kubireko mungalu. Yo ya Abedi Bwanika. Kati atamanyi historia ya Abedi Bwanika kuva mu 2011-2016. Kubanga bovayo no swearing affidavit nga muna wabida kalumbu waka bino gamba tebana kaba chitegezo kule dem 7 ya nebesi jechine chintu ya chogera kumweno video ino tape bovuli la Abedi Bwanika Bwanika biae tambuza bovuli mwo kutegera wandipa do tegera Abedi Bwanika chari Abedi Bwanika buli omundo oza chimanyi nti yesimba oku wa president yali candidate nange ngandi candidate karulu bwe kagwa nengenda mu koti kubanga babya karulu nendo nenonda ba lawyer abasinga obukugu mu kibuga muno ne tuteeka petition ya manyi nyo mu koti ensukuru mu Uganda mujulizi omukubali ku mwanjo ba Museveni abagamba nti bwe abulimba kalulukata mbula bulungi temwali furugunyizibwa temwali bubi temwali ki Abedi Bwanika no mukono gwe mujulizi wani wa mwanjo Museveni gwe muwabira kalulu tulimba katambula bulungi message alimba hey. Abedi Bwanika. Oyoyoyoyo. Kati yali mukugamba nti tabeeranga ko musiru. Nze nalisanga lembere ekyo muke. Bwe yamana ogera mukoli. Eh? Ba loya ba mani te. Era ne kusine ne ne Abedi Bwanika bye obujulizi bwe koti ya bugana ne gamba nti wali wo bubi ti Abedi alimba dokitanga ho maliza obujulizi ya Abedi bwe aleta kuwa ku Museveni koti ya bugana ndi Abedi alimba kalute kabadde ka mazima nachi na bwenkanya so olabira ddala nti Bwanika plani ya thambuza egasa muntu atya Mwami Museveni. Kutema atema mu bantu. Yoyo besije. Ushitegera. Abedi Bwanika rude unga kulea Museveni. So techane unyisa kuvayo nga Abedi Bwanika atani solutari kupeo power. Atani solutari kukulembeze wacha agulanyi. Techane unyisiza wa denaka. Nakam kubanga. Azeche akola. Chima njiki dombu mbumbulika akasinga ba dictator kastakewe simbao. Basamu abantu awali okubuza abuza abantu. Mtu aso okubuza ya sambani. Abedi Bwanika mubulu unabu wabada running abadinga candidate wa Museveni. Kubanga bobera na chema lida. Obono ulagi international committee mbuna abantu abamvuganya banji walio freedom mukarulu. So Abedi Bwanika yajanga mukarulu. Nga candidate wa Museveni. Ebanga lyonna kubanga takola significant mumule abantu abajja mukolunga yaliga passing out information tetuwagifunanga tetumanyi wa standings tetumanyi buli kimu
Oshitegeera. So ebano abantu abamu avuddeyo mbune balangira okulembeza obulala. Ekizibu kya Uganda kiri kimu, Yoweri Kaguta Museveni, bana balala akozesa bakozese. Naye nga kye ekizibu kya Uganda. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Museveni akozesa amaanyi n'akozesa ssente. Sente ezo bwe zijja n'aziteeka mu bantu baffe. Bambi we mbeera tunula ku mulenzi ali wali nga yakuba bbulooka nga zaamulimu okwokya kubanga talina za nku. Bwe bajja ne bamuleetera sente t-shirt ya Muhoozi ne bamugamba yambala eno, ajja kwambala eyo. So ye mbeera eyo ate n'atagetinga abakulembeze mummwe. N'agamba kaakati guild president gwe balonda gwe ngula. N'agamba mu parliament kanfunani tamongo gwe balonda gwe ngula. So kitukakatako ffe nga ffe okubeera abantu. Kitukakatako ffe nga ffe okukola ekituufu. Mukulu wange muwekitiibwa. Era tewagenda kukya lunaku lwonna zivoole mukulu wange ono. Kubanga mukulu wange omulala kyanaku nnyo nti atenze nnyina okulumanya bakulu bange era bakadde bange mbasaba mulusabirangako. Bwena bali wano mbasaba mu byonna byonna tubeebaza obuwagizi. Ne munteekangako musaala kuba neesanga mu mbeera nga bwe mba nnwanyisa omulabe nnyina kulwanyisa mukono gumu ate guno omukono omulala gubeere nga gulwanyisa bantu bange abankwata nneme kulwanyisa mulabe. Ekyono kya nnaku naye nga kijja kutereera. Kya nnaku nnyo okuba kitwe bino bisanyusa Museveni bino. Abedi Bwanika atusanze tulaba. Ate naddala ffe wano abazukulu banambi tunobeera neeriisa George bana abantu balemedde ku stabilizing opposition. Okitegeera. Ekyono endala zizuukuse. Abedi Bwanika waali azanya katembayo n'empuuga. Mpuuga olukuva yafutova nsiba ngamba abantu oswalya ssente za sitaani n'olemerera okukola. Kati awo ebitaano bye bikola. Era ntekijja kunewunsa nga ne Abedi Bwanika. Bwe banaabasa kyojalaba nga ssente kati omudidi gwayiise ogw'okulwanyisa opposition. So tulina okutegeera ebyobufuzi byaffe. Tuleme kukkiriza muntu yenna agenda azanyira mu struggle y'abantu. Tuleme kukkiriza muntu yenna agenda okutujja ku mulamwa kubanga tumanyi kye twagala. Bano abasajja baludde mu opposition. Mathias Mpuuga agenda mu kisanja kya kuna. Abedi Bwanika yakeesimba okuva biri mukaaga. Bali bafunye significant change mu Buganda. Buganda ebaddengawo nga 70% eronda NRM ge gamazima. Ne besije waabeddewo nga besije Kampala n'okutandikira wakisawo wonna Woman MP wakisawo NRM kutandikira wonna mpiji nga bonna be NRM. Ninga bana basajja babadde mu byabufuzi ngira bagaye bategeerera opposition. Kumbe abamu tugenda nga tubakuba mutochi nga baali bakola nga kijinji okulemesa opposition okuyitawo Museveni agende maaso. Ne kuno batusanze tulaba era tetujja kukkiriza kuzanyira mu nkyukakyuka y'abannayuganda nga mugezaako kuletinga down struggle y'emmunyenye ya East Africa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Tuli ready. Okitegeera. Bye byange Ssaabasajja Kabaka wangali musibe bulungi mweraba.